Lwaki tofuna bisago musago obeerawa? Amuzeeyi atujja kusesenkana nkimanyi naawe oyagala change mu Uganda. Nkimanyi naawe oyagala enkyukakyuka nkimanyi. Naye oyagala omuntu avuga aleeta enkyukakyuka gw'otayagala naye oyagala change. Aliye lumu ogenda kundooza abantu baawano. Oli freedom fighter soyina bisago. Ngenda kukubiramu amazina naze ne munyarwanda munno tena kyosobola kunkola naye ayagala change. Lwaki tebakukuba masasi g'obeerawa? Ate nga bankuba kingana nze otegedde ndi munnaabwe lwakuba njagala kye bibi mbyogera nga bwe biri gw'otya okwogera ebibi. Lero njagala kweta taininga. Gwe weetya nze sobeera mukomerako. Gwe musajja n'oba oyagala mukaka lero njagala kusanyusa Fangoni King. Amalabisa sawa mulama kati tudemu happiness. Tusanyuke muko kubanga bannaye tuli bako twakuwa baleeta ennaku. Bizo dede weye. Fangoni King nakwambalidde. Mazima anagana kukkiriza. Nze kugambye abo bakuggyeko stress gw'oli Fangoni King. Stress twale eri. Okitegedde batuleke ewaabwe. Stress tukyagala. Okitegedde kati wamma Fangoni King obeera n'abakazi abalungi nga ffe n'otandika okubamba oyomba banange stress. Okuva nakufuna nava mu struggle. Wangijayo. Okitegedde baagaleko ku bakazi abanyirira nga ffe ndowooza okitegedde emibiri gyegyo gya. Okuba naawe ate nensigala nga struggle. Naye leero abateesi baakukitegeera. Leero wazze ng'oli Alieni baŋŋambire leero ndikira obwa Fangoni Queen buli akulinnyamu nze ngenda mukolako emikolo. Naye luli wali akaviri kaali ka miliyoni tekamaze ennaku 2 ndaba otaddeyo akalala ka miliyoni emu n'ekitundu. Anti byebyo Queen baba ne King. Ola ku ssente zange oba ozikola ku zizo. Kuba mbadde mpulaninga okussaamu ku ssente naye ate ng'egy'okasaasaanyaamu. weesiseemu Amaanyi nga sinaba nakuwaayo wadde. Atofaayo tujja biprogramminga. N'okumalamu amaanyi nga sinakussaamu wadde eky'ebitaano. Tofaayo nze Fangoni Queen. Ate ba Queen tetuba na tabu. Kabisa bobi. saala nze nzikiriza ekigambo kimpeddeko. Agambye alina. Fangoni King. Wanjisayo. Tuli wano eno ono mukulu wange. Aliwa. Wakaawunti. Akulamusizaako ssebo mbitiibwa tamulamuseeko bulungi. Dompa namuseko mu ddala. Yebaleko ssebo. Yebaleko Fangoni King. Fangoni King. CEO. Ndi bulungi ogamba otasaala. Sigamba. Nange njagala kujja kalumamu nga ntuuse. Wabula tuna balinda tugenda nabagamba tugenda bano na ku kisaawa awo ngenda bano no muri madimakira. Never know. Tugenda kujja Fangoni Queen mu kukwasa mu bitiibwa.
ogambye ne ku ssente zaani Nanti ffe tugenda okwereeta. njala omukazi ng'alya waabwe ng'alya waabwe ng'asula wange. Ate ono gwe wafunye byonna buli kimu kisoboka. Naawe nja kusuza ewange. Ate neewa ajja nakusuzaayo. Nja Enkesi kusuliza bw'oba ddala oyagadde. ewaffe. Kati ate awo gw'osinze. Baale kankuddise. Ng'olina okundekamu ka upkeep wali eri. Bwe tofaayo nze nja kusuza ewange. Mpasi nve ku lujja. Olina okuwasa n'ova ku lujja teri kuzikiza. Nnemeddeko nnyo bannange. Naye banna. Kali akamotoka naye akamotoka ako tekansuula ebbeere kuba ndaba kaduduma bulala. Tokubye nnyo. Olowooza tokubye nnyo. Ebbere tujja gisiramu wano akantu bwe kati kayise eno. Tulisibamu olukoba. Ebbere tujja gisiramu olukoba. Waliwo omuwala gwe nalaba ng'ava mu America nga n'agenda yali Uganda n'agamba bannange ebinnya by'e Kampala bannaye bisuula ebbeere nga ali mu kuvuga nga amakubo gali kugira like nga amakubo gali emmotoka eri mu kutagala n'alaba alimu ebinnya nga ali mu kwogera mu Lunyankole n'agamba bannange ebinnya bya Uganda bisuula amabeere naye naseka. Ate no munnaye ebintu byakyuseemu. Okimanyi kati ate kati abakazi ab'amabeere agaagwa be baliko. Papa tutwala luddawo eyo. Bizo ki ekiriwo? Stochi boy. Ongambirawo Rwanda ndede. Naye papa nina proposal gye njagala okuleeta tujje tukakolemu wano live tukalume live wano oinvitinga abaana babeereko. Abaana bonna buli gwoleta abeera wagunye. Wano abali ku base twekolamu team ne tujja wano live ne tukaluma live. Amakulu wiiki ekiriwo. Ate nagambye erinnya lyange Ndega. kyokama okunoonyerezaako naye mwana ggwe kyenyo State agent tebakugamba lumbuye. Ne Gudo mwana wa muhozi. Nasomako nemuhoza mutale. naye walayi leero walayi nkutidde kuba mbadde siri kugambangako naye oba olimpise yeye akawunti yange yenze Chloe 25 maybe nja kusinika ku message then you're following. Okay. Kati okimanyi nti nno buli bw'oloota omuntu naye akuloota. Yentegeddewo bahetazi baako. Bahetazi bakufa era bw'oloota ng'omuntu manya naye yakuloose kyonna ky'oloota okola omuntu oyo naye obaka aba abufunye bulungi. Following already alien erinnya yalizudde nga sinnali mugamba kati naye yali mugambye yenna abaana baakuno balina olugambo. Gambye embaga yawedde. Amukubye embaga. Era mbadde nninda bikundi byange bino ebirabo bino eno babiyita batya awamu. Basitawe bati bebatwale basajja ababino. Mubiweereze buweereza agenda okudda nga embaga yaggwa dda.
naye bana abaana ba tikitoko tebeewummuza nze nagenza okulaba nga bataddeko Facebook bandiko manya bataddeko mbunze ebintu alien lwaki kyagala abakazi kufa ngo neneŋŋamba bw'aba ayinayo baana be like bayimba nabo kati abakazi yadda ku basajja bagambire bituwe abakazi mbumwe temwagala abakazi abakazi bama tubaagalira naye kyali mu struggle mwana gwe muri basajja bali straight temuli basiyazi nanti olaba omuntu bwe tubeeramu ezo vibe ezo papa zaalimu maani demu aba talina kyatugamba aba talina kyayogera boy ale ebyabakazi omukazi alina kubeera waka just oba nga ali aside era oba oyaga omukazi oba toyinza namulowoozaako wadde nakamu ate ebirowoozo biba wala nnyo sina ku mukazi anti katolaba obuzibu bwewoyo buli muntu alina kyakulembeza buno obudde abakyala batine nnyo abanyambye okugusa ekibulirwa kyange naye atakakola kambeereddewo bambi okutwaliza ewamu kati kafuuka mukyalawo bizo soko bagambeyo batugambayo emanyi naawe iwako boy tebatugamba eri agambayo nenga ali eno kimanyi bizo kazini wange bizo wandize noyogera ku buno bufumbo bwe tulimu wano bizo kazini wo muntu wange mu wali kikozi bizo kyali wange omuntu tugamba omukwano tubeera like nga we are friends tubeera nga emunnange bizo bobanga oli mukodomi wange ngaoli kyali wange nedda ssebo nedda linda kwasi mukodomi wabula kyali wange naye but if someone is my friend bamutwalanga brother your blood okatikizaako olimu olw'abanyankole naati akyaza bbaawe natandika okugamba oyo kazini eno webeerya bonna tosigwa bukyayi ku apu eno nze ndi mukazi muganda tokiddanga namu ekyo era tatange yesikubuge siyasa senkubuge lyerinnya eryo liraga nti ndi mukazi muganda okitegedde kati ono abanyankole bagamba sibategeera kati wanasenkubuge anakikola atya bwana senkubuge he's a late naye ng'erinnya lye likyaliwo mugenzi yawumula mirembe kinkoze bubi abadde n'okubaawo n'alaba naye kaze kitalo gyali abadde alina okubeerawo n'alaba amakula ng'omwana ayambalaganye n'omuko w'amaviiri naye no taata wange yalina amalala nga akugambe bannaye naye kati mwana wange bano baani bondeetidde balina enviiri mu basajja bonna onoofunamu ekimenke nze ngambe naye naali mugambidde mukwano ndi muntu mukulu okikakkanye nange gye wajja maama wange simanyiyo kati tuulako eyo ewuwo naawe nsazeewo mukole obwenzi ng'ensi yonna eraba twasigalira
Ni fit olwo attachment. Unakuza bwenzi kuna maaso bwenzi kuangula. Baziza bikiriza. DJ. Because my favorite from Alien. Can I nanyo nayendi mu masivu bijanjalo birabako amasatu. Alright. Reka tukafune wano. Babanga mu masivu ngo bijanjala birabako amatabu. Kati ate lwabafunye ennyama kiba kigenda kuba kitya. Kugambye ennyama ate kati mba ngenze Bulaaya. Bafuna kiro ennyama talaba nga afunye restaurant namba. Nkugambye banti namba. Ndi mukujogamu waneno badde nva mu kitwa gaawe era balina kugira politics naye kibadde kaawo. Politics bannange. Politics nabo bakkanemu kuba n'abatukulembera beebasisa wa mwenda. Buli omu atuleka ewuwe. Abantu beebase. Politics tunamuddamu ekyaku ku mmandi. Naye DJ akikoze ati. Gwe. Kimaike. Omaze mbadde nsaba otukubirayo akayimba k'abakadaama. Ayi angina kakuba. Tweyanziza. Nakatambula katya. Yajja kayiiya nga kakwata ku bakadaama. Oba bye bayitamu. Oba yajja kayiiya. Engeri gye mutufuga mufa ababaagala. Kadaama tafuza asula ku kyoto. Kiwanda. Kati tusiza ku masimu naye ntatulina okwo. Yenfunayo, right? Kekamu. Waliwo agamba wabula kulawo tuwonyeza politics. Wangi? Wangi? Eddoboozi liriwo ekkiiza. Nakolo tokunza nkakola kanini. Akakolo oyagala kukavaawo. Aliyumba. Akakola bune bwe kaba ke kakuwa essanyu. Tukalinaako tabu. Nakigotera namba 3. Mujjawo kakora. Akakola ke kasooka. Ete ekimotoka kyange nakyo nkyagala nnyo. Olowooza tutuuse okubira kakora. Nga tayimu gye esinga obbeera. Emmotoka n'akakola kati nze ndi wakusatu. Ale tujoze yarabuka. Namba 3 batekudde. Nja kubeerayo mu namba ne bonampa namba 4. Nga mumalirivu bulala. Kubanga ebintu by'abandi bintu. Angambye birina ni living things. Ngambye mujja wange omutuufu. Namba 4 bw'ogitwala atigoba wangudde abaana abo. Bambi temujja. Mutawana negera naba namba gesina kabbe. Akakola sikalinaako ttabu. Naye nga bizo bikyani. Siiyo. Mulaba. Abaana bali bize ba requesting obuyimba tugende mu kikiri. Tonjogera mu kikiri. Mwe musabe nnyo.
Nenda ngambye nkubire siina nnyo naye ndi bumativu like. Kati badde ndi mu playlist yange nga buli wescreen nga waliwo alien ngamba nenkulaga mutandise okunnoonya nenkomawo emisinde kale music womaliriza nkubire akalaavu ke bayima ne lizard lwaki sinyenyezaamu nsooke ndabe kyankalanyerayo mwana ayagala mataala mukuba mataala dufanga Sarah Willis, hello Sarah Williams. Mike Bizo, hi. They're fine. Turi wano turi mukola bufumbo munange. Namba nnya atabuse. Banange I'm following account ya Chloe. Cool. So kwa tisimu. Following account ya Chloe. Nze ndi mulamu sinza afumbiddwa. Abakazi bajja kumpeza message nga bampa. Banange afumiddwa mu bufumbo buno bamita Chloe.